Adia to sew. A canyidi, so back a kaganda. It is our not. Never must sub up by you take on seal. Never must sub up by you take on a chip. Monsie, a surayo yabi mwen. Bini rabi mwenya. Bini rabi mwodo. Soma wama. Aha. Yisraeli na tuma babaka. Israeli na tuma babaka. Aha. Erisiko ni kabaka wa amori. Ngayomira. Kanti. Kampite monsio. Aha. Tetuli chambia. Mundi mirone wankubate. Murusuku. Aha. Uwe mizabibu. Aha. Tetuli nywa kumazi. Ganzizi. Tuli tambulila murugundo lwa kabaka. Aha. Okutusa wetuli ita munsaloyo. Aha. Sikoni na ataganya Israeli kuita munsaloyo. Atepa desa kada Sikoni yoyo. Mukama yeba sipe. Hallelujah. Amen. Batesa kada Sikoni. Mukama morungi. Somo we kumine bili, neba fayo neba tambula. Kumango yobamu kupa. Owe kumine bili. Neba fayo neba tambula. Aha. Neba sisi na mchiwombo cha Zeredi. Mpulida. Neba fayo neba tambula. Neba sisi na emitara wa Arunoni. Aha. Oguli mudungu. Mm. Okusibuka munsalo ya Yabamoni. Aha. Kumanga. Arunoni yensalo ya Moabu wakati wa Moabu na Abamoni. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mukama yeba sipwe. Amen. Mukama yeba sipwe. Amen. Mukama murungi. Ekisera kyatuuka. Yisirayeli asanga Abamoabu vase tufu eriawo naye situfunye burungi. Rakumi na munana, vasi yojenye ha. Oluzi, abakuru, mwebasima, abakungu babantu, mwebeerulira, n'omuggo ogw'obwa kabaka, n'emiggo gyabwe, ne bava mu ddungu, ne batambula, ne bagenda e Madana. Erinnya lya Mukama lyebasibwe. Amen. Mbasa mu lunyiriri olwo mu lunoonyi luli awo. Yebasibwe Mukama. Uli ya upansi sasa na chitabuwa. Amina. Amen. Hallelujah. Muwabu. Ya Muwabu. Yisi ya ina atuka. Nasanga Muwabu. Ne Edo. Mukama feba siku. Nasaba. Kubanga Edomu. Edomu chitegeza. Echipechi nyufu. Echipechi chini. Aba Edomu. Mwafamu Esa uo. Nelifuke kwanga chi. Gamba. Katiba nubata amula bagenda. Basa agaba Edo. Baba saba. Iti tukirize. Tuyiteko wano. Musiyo. Aba Edo muneba gana. Katona naba gama temuru wana neba ganga. Mubeko urobie. Amen. Mubakole batia. Chenge sako mbazimbila. Inti omusata. Gwebako limila. Atazimba. Eche. Eyamani. Nafuka egwanga eyamani ngane bano bye egwanga lino bye bali na tebabirina. Amen. Amina. Amen. Kisoboka kama kisoboka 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 erinya lya Mukama lya basibwe. Amen. Amen. Nina bawa yabantu abalala batono tusabe wali wa musenga kubaita Yefusa bamekaba maji Yefusa chabala muze kumine. Amen. Chiwani kechogele mwongesi. Kwa nabu kunde. Mwonde sewe. Chiaba na mwisi. Kumine. Tusaka wa msendo yo Yefusa. Yefusa. Yari mjana nina. Baganda bende babuka matongenda kusika nafe. Baku zara mwengu. Baku enda mwenzi. Mwchogele nyamu. Baku na bacha. Nebamu koba mchika. Na ye Yefusa bwe yatuka mu kitundu kibaita top ne mwanako munaku ye nakulata ne mwanako munaku ye nazimbe che eriyamani top
abasajja bameda takumbu abatalina kyebagasa n'abawa ebigasa n'abasomesa n'abatendeka n'abawa kye yalina ne bakola ekyeddene gamba neyesimattula ekiseera kyatuuka baganda bo bali bubi balina olutalo tebamanyi kulwana oli gwe bagoba amanyi okukola ki alina ki eje eryana ne bamutumira sebo kyange otutaase kubirako katonda engalo ez'amaanyi kyange otukole otya njagala okubazaamu amaanyi ab'olutanda tukkiriza mbeera kukutuusa wansi ekukkirizise nti bigaanye kikyasoboka kikyakola kitya waliwo omukisa omwami omulala muyita jabes byo mirembe kyokulesuula myaka niri kamwenda maama we n'amutuuma yabezi kubanga yamuzaalira mu buyinike bayibuli egamba nti yabezi n'akaabiriranga mukama katonda we amakulu nti ne yeesimattula ekintu ekyo osobola okyesimattula ebyawandiikibwa bigamba nti katonda n'awulira okusaba kwa yabezi katonda n'awa yabezi omukisa n'aba n'ekitiibwa okukira baganda be kyoyitamu sikyo ekidetamininga fyucha yo osobola okukikyusa mumpumireko ndabe osobola okukola ki okukikyusa kamalirize n'endagaano empya ate mundagaano empya kisoboka aleluya mu kristo yesu obanga ab'endagaano enkadde bakyusa ebintu ate ffe ab'endagaano empya abalina kristo eyayiwa omusaayi mukama yebazibwe n'atuwa obuyinza bayibuli egamba mu yokaana em12 tinaabo bonna abaamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba katonda ne bakkiriza ki erinnya lye gamba oyo akuliranye nti oba ab'endagaano enkadde basobola okwesimattula ate mu kristo yesu kisoboka bayibuli esomesa mu kitabo kya matayo 18 noonya olw'18 olw'19 n'olwabiri wagamba bwe bati tiddala ddala mbagamba nti buli kye mulisiba ku nsi nakyo kirisibwa lwaki buli kye mulikola kitya kyemulisiba ku nsi nga ne mugulu kikola kitya kisibwa baani abasiba baani abasiba obuyinza obwani abutuwa yesu obuyinza obwani abutuwa obuyinza obwani abulina yesu gwabulina kati kozesa obuyinza obwo bwesimattule kozesa omusaayi gwa yesu wesimattule kkiriza ekigambo kya katonda wesimattule wekkiririzemu kiki kyoli mu kristo wesimattule wadde waka mu kiko ekitafumbirwa wesimattule osobola okkuba embaga nebanga yesooka emotoka yo nebanga yesoseeyo nobanga gwasose okubulekingayo oku eyokigalimo nekyobutagenda bweru n'ofuluma n'ogenda kisoboka gambo yakuliranye mu kristo yesu kisoboka bakolese ekyokubiri 5:17 omuntu yenna omuntu yenna nga sikyawulira banzira mu sayidi y'ekyemmanga kyava ebyedda laba mu kristo yesu byonna ebyali byaganda bisoboka byonna ebyaganda mukika bisoboka bisoboka osobola okwesimattula okuva mu kibi okuva mu busungu kubadde bagamba nti oyo omulaba omukazi oyoavuma ekyo osobola okyesimatulako osobola okwesimatula mu mbeera yonna mubeera mu kristo kozesa amaanyi ago kisoboka kisoboka banange mwemire ku bigere byonnaotusabeko ani agamba ngenda kwesimatula ayibedi soka yakobo yategeera embeera emanyanga esawu yategeere ki n'agamba kati ninakwerwa kwerwanako njagala otegeera embeera yo werwaneko werwaneko omwaka guno tugenda okuyingira mu gw'12 nga katonda akoze ebikulu mulinnya erya yesu omwana wa katonda omulamu ayiredi muyimire mumpubireko ndabe amiina
Amina, amina, mwebale bambi kuguma. Mwebale usera bino biba bizibu. Ne mwebale nyo. Timileko kubigere byaffe. Hallelujah, hallelujah. Amen. Wali wembera cyo yagalo kwesima tu abakanda babali abaga manze njulina. Mukama yiba sibe. Waka, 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 waka
Thank you.
kusaba uinya ya Yesu tandiko kuyita katunda tandiko kuyita katunda uinya ya Yesu manaba katunda mulamu Yesu Kristo kumonya Yesu kuba sobe chikamucho Yesu kuba za akasera kakwesi batua kutuwa chikamucho jetilo chakwa chakwesi batua Lord I believe Lord I believe Lord I believe or whatever yes matura or whatever what you want to search what you want to cast you what you want to lose what you want to look at a batalina the chamu kwata what you want to come to you chibari mako kerako yes mature yakobo mako kerako manyanga esu mamo kerake chibame chibi na ye ya chesi maturako ni mako kabo nivera mtu nivera mtu nivera mtu Now why we you come? Chimako Belaku, Oba Singa, Nia Chokera, Oba Sipan, Nia Chokera, Oba Muroko, Nia Chokera, Oba Mushabizu, Nia Chokera, Oba Sipan, Nia Chokera, Oba Wadada, Nika Nani Dapatu, Kakwe, Kakwatu Mura Babasu, Kakwe, Oba Mabase, Kakwatu Mura Elisa, Kakwatu Mura Elisa, Kakwatu Mura Elisa, Kakwatu Mura Elisa, Kakwatu Mura Take a look at your apple. Come back to Ayesha. Come back to Ayesha.
Yesu, a Yesu, Yes, Lord.
Yes, sir.
kigende katonda chikwambula kupita emikono yongere chiwanika katonda chikwambula kupita nenda kuita mani katonda mirundi mushango nchakala kuli muntu ayagala kushimulwa mwanika emikono chiwaguru waliwo ekisa ekigenda okugwako katonda ali mabega wekigambo kye katonda ali mabega wekigambo kye okwo kyetokereza ayayayaya wuyayika nakili bigambo bino wuyayika abantu beyanonye baabo Shabia, come on,
Yesu Kristo wa Nazareti
kuinge chikuwa ndeko uruarelo tochipambe ndeko era tochizikiliza urukufuwa kama futa mwenye la Yesu tukusina tutepuka kori gogo na akamateka kutambili yako mwenye ya mkuma za Yesu wabana atatondo mwuramu ripo skanda babababababa kutate kama futa atapambula kwa mwenye chikuwa ndeko hechika nde chikutambula tewa tewa mwenye la Yesu tewa vayo mwudu genda mwibyo genda mwibyo rabashaka karabababa mulinya ya Yesu Kristo tukutambe kabasa kuri chikari kwa chona ekirage kichatu kambulirako mulinya ya Yesu Kristo mana katuna ukuteka mu mtu mwacho uwalero tuchesi matua kwa walero tutisi kusima tunde kwa mtu amen mwite mwite uwalero genda kule fondala genda kule fondala genda kule fondala mulinya ya Yesu omana paketondo mwenamu wakamatu kwebaza sima tuwe chikuringo chima pechitambule kumanono tuchizikiliza mwenye ya mkumafe Yesu kewa wale bebe ya mkumafe Yesu mwenye wakama mwenye chikuringo tonye chikutambule yako mwenye wetu chikuambuteko mwenye tuchizikiliza mwenye tembe litu kilite kumpuni kifirito kendo yigile mwibyo mwenye ya Yesu mwenye ya Yesu omana paketondo mwenamu kutandika mafutanano kwambula kumuli chikuringo uyumwayo gona ukumatebe kutambule yako tulina mtegulo kwa mabuli chipo echimate chikutambu yako echichiko yako kaunta ataka mwini ya Yesu tuchiko yako kaunta ataka chikwa kaa ukewe uwewe tembe mwini ya Yesu ugende mbibyo mumana kwa mwoyo mtukufu mwini chikuli chikuwa ndiko uwa hiru tuchizikiliza nama sitaka katonga wewe tembe wewe tembe mwini ya Yesu wewe tembe wewe tembe wewe tembe mwini ya Yesu wewe tembe mwini nyari ya Yesu Kristo wabana atitombe mwinamu wewe tembe mwini chikuni kwa chunga chumande chitambula kumanonu tuchizikiliza ila tuchimambute mwini nyari ya Yesu wewe kufikiwa kama futa mwini chikuni kwa tuchizikiliza mwini chikuni kwa tuchizikiliza mwini nyari ya Yesu wewe kufikiwa kama futa tuchizikiliza mwini chikuni kwa chunga soro teka kende kwa nje wa mburu mwini chikuni kwa chunga echimate kumucharonu uruwari leo chikambuteko uruwari leo techigenga kundamu kutambuyako uwewe tembe uwewe sani mwini nyari ya mkabatwe Yesu wabana wakatonda ilo tamle wakate kubidio katonda vya kusuliza mwini nyari ya Yesu tukula gulako wabu wangusu ila tukusima tuteko mwini kwa ringo chu na tuli agene stiku cho uwe chikamu cha katonda mwini nyari ya Yesu uingie wakate tosuli nacho sobono kuyingi na u mwini nyari ya Yesu Kristo uruwa mafuta damo kama uruwa lero kewa uruwa lero kewa uruwa lero wewe mpendo mwenye ya Yesu mwenye ya Yesu wabana akatondo mwenamu uruwa mafuta unichikoli kocho na echulatu chiku kambu yako uruwa lero tuchizikiliza na mafuta na akatondo mwenye ya Yesu tuchizikiliza na mafuta mkama kweba za pia uruwa bantu abatani kuru gendoru pia batani kuru gendoru pia uruwa lero evikato viko mamu wa lero evikato viko miru wa lero touch the anointing, touch the anointing. Mwenye ya Yesu, mwenye ya Yesu, mwenye ya Yesu. Mwana mwewe mpendo, mwana mwewe tani kurugendo lupa. Mwenye ya Yesu Kristo, mwana atitondo mwana. Mkusabila, umani agomo yomu tukufu. Mwewe mpendo, watani kurugendo lupa. Mwenye ya Yesu, mwenye ya Yesu. Mkutabika mafutadano, mwenye chikuwa ndeko uwarelo, kenda yonacho, mwenye kwa tisatipia. Mwenye anointing, kuyingi na mbipia. Mwini ya Yesu, uwe mwale mwakama, eno anointing, ikuyingisa warara, touch the anointing, touch, uyingira warara, atega nunga kula nenzi uchi, mwini ya Yesu, kapu kula mwichiko ligo, echimate chasua, mwini ya Yesu, uwe mwaza mwakama, mwana kwe, tola mafuta na katonda, mwini ya Yesu, echimate chakwata, uwe chikute, uwe letu chikwambu lako, mwini ya Yesu, uwe chimate, chakusua, chikute chikute weba le mukama weba le moyo mutukufu weba le moyo mutukufu wa mucharono tora mafuta ka katonda tora mafuta ile chikate chikutambu yako uwale le mukama chikwambu teko uwa mafuta mwinye ya Yesu uwa kufikiwa ka mafuta wewe mpendo ichipali ko chikutoke chichitanga kumula mugo mwinye ya Yesu mwinye ya Yesu uwa kufikiwa ka mafuta
buli kikolenge kibadde kikutambulirako nkizikiriza tekibanga ku bulamubo mu linnya erya Yesu omwana akutonda omulamu olw'okufukibwako amafuta buli kikoliko kyonna ekibadde kikutambulirako tukizikiriza tekibanga ku bulamubo mu linnya erya Yesu olw'okufukibwako amafuta olw'okufukibwako amafuta buli ekibadde kikutambulirako kikomye wano togenda kuddamu ku kirala oyingira mu bipya mu linnya erya Yesu omwana akutonda omulamu olw'okufukibwako amafuta oyingira mu bipya okulitwawo ebipya mu linnya erya Yesu mu linnya erya Yesu mu linnya erya Yesu mu linnya erya Yesu olw'okufukibwako amafuta buli ekibadde kikutambulirako buli mugugu gwonna omulabe gw'abadde yakuteekako buli ekibadde kikuzitoowerera mu linnya erya Yesu osumuluddwa era oweereddwa eddembe osumuluddwa webale Yesu webale Mukama webale Omwoyo Omutukuvu mu linnya lya Yesu Kristo buli kyonna ekibadde kikutambulirako nga kiggala enzikizo nga kirwanisa obulamu mu linnya lya Yesu kifikiridde lwaleero togenda kuddamu kukiraba Katonda kubidde amakuba amapya mu linnya lya Yesu omwana akutonda omulamu mu linnya lya Yesu Kristo waliwo ekisa ekipya Katonda kyapambaza ebikadde byeragire genda otandika ebipya mu linnya erya Yesu genda otandika obulamu obupya liboshika kayaraba olw'okufukibwako amafuta olw'okufukibwako amafuta olw'okufukibwako amafuta waliwo obuwanguzi obulala olw'okufukibwako amafuta waliwo eddaala eddala olw'okufukibwako amafuta waliwo ekisa ekirala kitwale mu linnya erya Yesu mu linnya lya Yesu olw'okufukibwako amafuta olw'okufukibwako amafuta mu linnya lya Yesu buli ekibadde kikutambulirako olwaleero tukikwambudde gano mafuta abuwanguzi gano mafuta agazikiriza buli kintu kyonna ekibadde kikutambulirako mu linnya lya Yesu weebale Mukama olw'okufukibwako amafuta mwana musajja gwe ekisa kyeyongere ku bulamu bwe ekikizi kwe ggulire ogenda okwate ku binene ogenda okwate ku bibyo buli kikoligo kyonna kye badde olabanga kitambula ku bulamu bwo tukikwambuddeko olunaku lwaleero era kizikiridde olw'okufukibwako amafuta olw'okufukibwako amafuta olw'okufukibwako amafuta musajja wa Mukama olw'okufukibwako amafuta genda olwagule genda olabe ebirungi genda olabe amakuba amapya genda olabe emikwano emipya genda olabe enzikyo empya genda olabe ebipya nga bikwekatako buli kikoligo kyonna ekibadde kitambulirako oba okimanyi oba tokimanyi olw'okufukibwako amafuta kizikiridde ku bulamu obwo weebale Mukama olw'omusajja ono weebale Mukama weebale taata aweddeyo weebale Mukama taata nkwebaza olw'omusajja ono kuteekako amafuta mu linnya lya Yesu buli kikoligo ekibadde kikutambulirako kiragiraka emabeka wato ne kugwa kkono waggulu ne wansi buli ekibadde kikutambulirako olwaleero tukizikiriza mu linnya erya Yesu genda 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 osikire kibadde tosuubira na kusuubira genda n'olugoni bw'obuwanguzi mu buweereza bwo mu linnya lya Yesu mu linnya lya Yesu Kristo omwana akutonda omulamu olw'okufukibwako amafuta omusajja wa Katonda mu linnya lya Yesu tukutandeko amafuta riboshakata agahayi furaya tukutandeko amafuta agakula enzuki tukutandeko amafuta agaleta emikwano agakutula buli kikoligo kyonna ekibadde kigezaako okutaka kikutambulirako n'obuweereza bwonna obwa restoration obwa jakobo restoration amu ne famiri amu n'abaana bo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda obulamu byonna byonna tubizikiriza bizikirire tebitakamu okweraga ku bulamu bwo tebitakamu okweraga mu buweereza olw'okufukibwako amafuta olw'okufukibwako amafuta waliwo ekire ekipya ekigenda okutandika okulabikirako waliwo manka empya Katonda kyakwambaza roboshikatarabababa ribasakatarabababa shabababababa shakata waliwo eddoboozi erigenda okutandika okutambula nga likwogerera waliwo eddoboozi erigenda okutandika okutambula
ngaliko okelera mulinya lya Yesu waliwo ekitiibwa ekigenda okulabikirako mulinya lya Yesu waliwo akabonero abantu tebalaba akagenda okulabikirangako akabonero akobwa katonda nettabaazi eryobwa katonda likutambulireko okuva kati akulange mu kibuga akulange kitundu akulange mu ggwanga akulange mu nsiona akulangire entalo gana amafuta gateka wansi abaamasaza abafugira mu bitundu byenu ebyebusabala mu linnya lya Yesu ebyebusabala Masaka Kampala Makindye Greater Kampala mu linnya lya Yesu Kampala Metropolitan akoyo gonna akabateka kusikalinga fire bonna akabateka sikalinga obulamu nga kakambo oyo yaani bonna akatambulya baajeti ba setaani tukutateka amafuta owangule baajeti ba setaani owangule batefawasipa owangule basatanisitu owangule bawisabu owangule obuloko n'obusamize owangule emisabwa n'amajini ne balwayo owangule owangule emyoyo gyonna ekinaku gulokukirangako tendo nabwekisa era tulangira amafuta akaleeta obukabirizi akaleeta ebitabaddewo akaleeta ebikwano akaleeta ebidduka akaleeta amamotoka akaleeta ebintu ebipya akaleeta ebikwano okuva wano mu uganda n'okuva mu mawanga amalala mu linnya lya Yesu tukalangiridde seza tukirangiridde ku bulamu bwe mu linnya lya Yesu tenda owangule era owangule mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana akatonda obulamu haleluya Mukama yeebase mu moyo gwange ngezi kizikuliddwa ekizikuliddwa pulira mu moyo gwange ng'abantu otandika entandiko empya otandika entandiko ki ngambira mulanawo otandise ebikadde birese wano leekaanira waggulu ogambe ebikadde byonna mbirese wano mu linnya lya Yesu kyogeze manyi mpulira akikkiriza ebikadde byonna mbirese wano mu linnya lya Yesu haleluya kati muteeke emikono gyammwe waggulu nnangirire ebigambo bino mmalirize ŋŋenda kulangirira okwevuga ŋŋenda kulangirira okukola ki ŋŋenda kulangirira okuzimba ŋŋenda kulangirira emirimu ŋŋenda kulangirira bizinesi empya ŋŋenda kulangirira kapito ŋŋenda kulangirira ebyapa mukikiriza kati muddamu nga aminangayo aminanga ekola zayibu haleluya katonda agenda kikola mu linnya lya Yesu haleluya otadde emikono kye waggulu mu linnya lya Yesu nsabira abantu bano manyi nti wandeese wano bwe njogera ebigambo bino ebiba baako tugasa amaanyi awamu n'abasumba awamu ne ttiimu y'abasumba eri wano nga tusabira abantu b'otuwadde omukisa abaage mbasabidde ababadde bakyapangisa nkugobyeyo mu bupangisa nkugobyeyo mu bupangisa nkusabidde katonda kuwa ennyumba eyiyo kusabidde katonda kuwa ettaka esimba ennyumba oliludda wakusabidde mwenna ababadde batannabakuzimba nangirika amafuta ag'okuzimba nangirika amafuta ag'okuzimba ate omwaka guno ate omwaka guno ng'ogambako nti amiina mu linnya erya Yesu nangiridde abatalina mirimu nangiridde bw'ova wano katonda kulembe togenda funa omulimu ŋŋambye katonda kulembedde katonda kulembedde ogenda funa omulimu amaku ayagala omulimu gambako nti amiina mwenna abatalina kapito nsabye kapito ani akitwala ani akitwala kulira amafuta agakugwako ogenda funa kapito ogenda funa obukadde asatu ogenda funa obukadde asatu ogenda tandika bizinesi ennene mu linnya lya Yesu kusabidde funa esente otandike bizinesi ennene waliwo wano abantu abalina emirimu naye nga mubadde mwagala sente kapito kwongeramu nkusabidde omwani ayagala ogenda okusubulira ebweru muwulira waali mu kifo kino muwulira ayagala kusa oyagala
Genda kusumulira bwero. Tora mafuta erudalo. Bicho nisinde kupata kubwenki. Tora mafuta. Kwa yangalo kebesho. Tora mafuta. Amafuta ako. Katoro. Esente zewe taga. Emwendo kwa sente. Zewe taga. Ekukende kusumulira bwero. Ngurangi ite kumula huwe. Maangunda. Muna tetu. Tetuli mwezi kwa kutani. Mwezi ugomu kanda sente zewe na kumango zifu. Mwezi ugomu kanda. Katonda siya ngambi yeze nchege ndi. Nchege tende mwezi za. Mwezi ugomu kanda. Sente zewe taga. Ukende suwe wa China. Wa Bangkok. Wa Utawa. Tora mwenye ya Yesu. Mwenye ya Yesu. Uliya ya mafuta go prevuka. Banya bagaruku. Nga mwenye sera jito seche motoka. Eche motoka. Nsula palu. Na kuinde de motoka eko nengo. E motoka tuja agara atempia. Sinka de mitenye ya sasa anga. Mpia. Mwenye ya Yesu. Mpika. Mkushayo. Mpwe kukakubanda waliyo. Eche chukolige chalunga. Nechituale motoka. Chila kila takwa. Mbaga sitene. Chibute motoka yo. Ndakute emotoka yo. Mwanya elia Yesu. Omana wa atempia. Atenga ya mipira minene. Wama chokele rinyo chimani. Atenga ya mipira. Mene chulangu mwanya elia Yesu. Kare ye motoka. Mkushayo mkwevuga. Mkushayo. Obuyezo me Yesu ya munga. Mkushayo mkwevuga. Baba na baka mkwevuga. Tara. Ama sabo kwevuga. Kena wevuga. Ina ilite motoka yo mwanya mkono. Mwanya elia Yesu. Nagiri te moto kayo, muna tuto na atempia, atempia, mwenye ya Yesu. Nagiri te moto kayo, olekelago kulinyo kutakisi, nebo bota bota, onyumina ne moto ka, kutaba, uturi, uzimbire mu moto kayo, chitware, chikumere kwa mwenye Yesu. Mubanga sitono mkanda wando, uruwa mafuta, kenda wevuga mwenye ya Yesu, uruwa mafuta, mweleza watatumbo. Tenda wevu kwa, kano na poromoti zebali na wapu poromoti ndio. Na wewe, utenenda, ukushe, zaba na langa baku nisele kuzizo. Na nawe iye paki zebali, atenda, izikewa, sika moto kamoto kabune mungu ndibuno. Mulinya ya Yesu, tora mafuta mbo kwevu kwa mana wange, kenda wevu kwe, kenda wevu kwe, mana wange, kenda wevu kwe, mwana wake, kenda, tole moto kwa, katunga jukwe, ujishani na, ujusanira, ujusanira, tora, utenda kwevuka, mwenye ya Yesu, ujusanira msatangu, katunda chukulu, mwenye ya Yesu, wema le mukama, wema le mukama, banangu, ushabira makerio pambara, nasabira mtekele kono wangu, ushabe nyambale nunchi, etikoli gecho kwa ambale bubu, chila kilaka, kocha chomu ilo, haya, Masabila Katonda baba sembo yuvilie zembeu. Yes. Waluwa mshikazi Yayamba langa. Ni mamukama na ye zembo yuzibula uwe. Namukama na tefili. Namukama na lebozi na nyarumuna. Na yamba na kungato ya vasa usafika. Nenye mili ya kuduka wenti. Aba antubatu na ulirengate mkono. Nenda baba kunga batu. Hallelujah. Hallelujah. Katonda bambaze. Amen. Katonda bambaze kamekala chitute. Katimpuli levi kesi miengoyo. Abantu magenda kujala wana na agakesi. Mengo yenga bagyaba kunonya. Mulinye ya Yesu wana wakatonde mula. Hallelujah. Hallelujah. Abonugana ambasabi denevi okuya michuke. Banage niye chuke, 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 chuke. Masabi te chukumeko, katonda chuse yokuya, barasi ndaya tenawe je
kwa mlinge ya Yesu umana wakatendo mwina katika ambasabiyo kufuna kusendo ya gada yu mmeka kwa yu gede zizezo nizipiko ya gada yu mmeka ya gada yu mmeka kwa yu kumye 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 kwa yu kumye gada yu mmeka kwa yu kumye mwibana wa mkama esete zori sezamwe sezamwe mugenda zina mako mwini mnyabia Yesu mfutu wate kwe mwishuwa yote mwagana sete masiko wa tudewe mwuchi mbadeko mwunjini ezi gamba Yesu akomu mwujeku mwembili na tanda mwiga ate tuchimani Yesu akona acha akoma wona yote teri njigiriza ate genda kutia wo programu zansi amina planinga chikumi kuchikumi okuzimba atenga ne Yesu omulindi lira amen kakawara atenga ne Yesu omukoleta nekata nabi omubaga na kusente omwarero tegurula sente katonda abantu bano bawe sente yes tubage sente man esente man eyanukulira byonna amen nasabide kusabide nakile chitecho chavu ate setecho chizipeo chizipeo nakile chitecho uneche chovu afu kaseteze kanisha kaseteze wana makasha ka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 k
Muri nyebya Yesu.